aba URA naye aba URA musoma nina kye nzibuuza wankibulize wano ku URA nina okusoma kwangu kutine nnyo kwe nasoma URA nina ebintu bye sitategeera oba alina tusomesa busomesa era nsaba bampabule bwe ŋŋenda ne bwe mba nkoze nsasula pay as you earn so nsasula omusolo n'emisolo emirala gino gyonna so bwe ŋŋenda ku okugula ebintu of course mbeera taxed so kati pay as you earn bamunzigyeko ku ssente if it is ziriyo emmeka kati kubanga kati sikyabala musaala gwange batwala butwazi ekyaliko 15 ojja kubuuza finance manager kale kati kambale percentage gye bantutteko kitegeeza nsigaza net kangeze nti banzigyeko banesigaza emitwalo ataano so emitwalo ago ataano gembala nti gensigaza gavumenti enzigyeko so ezo ndi free okukola ki kyenjagala nenkwata ssente ezo nengula ettaka then lwaki oddamu n'otakisinga kyenguze ku ssente zenafissawo ngo nzigyeko omusolo kati ate bwemala ogula ettaka bwe mba ŋŋenda kuzimba ne munzigyako eza pulaani biki so kibonereza okuba nga nkulaakulana mu Uganda nti siina gula ttaka then bwe nzimba emizigo gye nzigya mu renti simanyi waliwo simanyi ground rent waliwo zendaba ze bajja kuma myezi ez'emizigo so oyina nagibwako omusolo nga ngula ettaka n'ensasula eza pulaani kati ennyumba gye ntandise osulamu ngisasulira omusolo kyannema okutegeera omusolo gwa Uganda tukoma ddi ogusasula kakati ŋŋenda kutuula mu biti bibiri ŋŋenda kutuula mu kiti kya URA ate ntuule ne mu kiti ky'omuntu wa bulijjo mu kiti kya URA ebintu byonna bye mutubanjanga gavumenti tulekeddeawo mutusonyiwe titusobola temusobola kulekeddeawo temukola malwaliro tujjafuna habo bw'obadde oyogera nja kulima eddagala musumba kibanga kyekibonere wa musolo ndi muwi wa musolo mpulirizaako nanti nasoma ekyawandiikibwa musumba ekyawandiikibwa ekyo kati abawi b'omusolo ekizibu kye muyinawo kiraba mwe temuwuliriza tuula nga be nayogedde bayibuli giveeko lyobadde oyogera nga togibikkula gireke leka nkunyonyole ansa nga bwe nayogedde bwe wayogedde nga nze nsirise sirika tokwata ku mpapula tokwata kuki nkwanukule ngaowa URA bwe muba mwagala eddagala mu malwaliro nja kunoga omululuuza juzi walwala ekifuba nekuwa mwambala butonya kati bwe muba mwagala enguudo enguudo ogenda kunoga ki ku nguudo ogenda kunoga ki enguudo ki enguudo z'otambuliramu ekyogamba abedda tebatambulanga tetusobola kudda mabega tugenda maaso nagendedde fort kati nga tuli mu community service nga tulima oluguudo nga njogera ng'owa URA buli kye mwetaaga buli service gye mwetaaga buli tusaba ekirala batukamula olulala temwina bamugenda kukituukako nga temwadde misolo era emisolo tegiri wano wokka nzikiriza mbuuzizza nze ejyange egijeera gye twogerako buli muntu awanga ye twali awera munne buli ky'oyagala ojja kuwa emisolo oyambe n'abatawa misolo kubanga mu Uganda mulimu abatalina mirimu bayitirivu nnyo abatalina mirimu tebawa misolo ekikuweesa omusolo olina omulimu kigambo pay as you earn musumba oyo pay as you earn gamba pay as you earn naye emisolo fena tugiwa oba okola oba tokola abatakola mugiwa mutya abatakola tugula sukaali tugula buli kimu kyonna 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 kyetugula kati saidi ya URA emaze ogyogerera kanjogera esaidi y'omuntu wa bulijjo ekitukola obubi fe abantu ba bulijjo tetusooka kumanyisibwa kuyigirizibwa lwaki tusasula emisolo amawanga gonna g'owulira gatuduulira wuliriza va ku factory y'obusaanyi mpuliriza ogenda kukyusa zawe leka njogere kubanze byenjogerako wonnawooli oba oli wansi wa wansi sooka mpulirize amawanga gano g'owulira gatuduliramu tebagenda tuyamba tebalina walala bazijja bazijja misolo bakoze enguudo zaabwe bakoze amalwaliro gaabwe ssente zibeerawo bwe bakubibwa omuziro oba kibuyaga oba biki bazzaawo ebintu ebyo kati ssente z'emisolo ziri accumulative nyingi mu ggwanika lyabwe
ndibaso olugamba tujambye ko Uganda n'obumbi bwe buti. Era abantu baye misoro bajiwa kubanka basomesebwa emigaso gy'emisoro katuwa n'ekibatawaanya abantu tebali sensitized. Olaba zino entale zibadewe za EFRIS tezinaba kugwa n'ebirala bigenda maaso. Bamala kubakwasa EFRIS ne mutandika okugikozesa ne balyoka batandika okugibasomesa nga be bagisomesa tebamanyi singa basooka ne babasomeseza ddala ndituleeta EFRIS tuleeta ERICIT tugenda kuleeta kintu bwe kiti bwe kiti bwe kigenda okuyamba kijja kwongerezaako okubajjukira mmwe mwennyini mwakola etteeka twalikola tetwagalira ddala kye bayita kisiyaga. Abaali bayitibwa abatuyamba bo ssente zaabwe ziriko attachment y'ekibi tebazi holdinga kati bannayuganda tulina okwekwatiramu oluvannyuma lw'okuba enduulu n'engalo nti etteeka tuliyisiza ebibonerezo ne tubitwala mpulirizaako ebibonerezo ne tubitwala kati tulina okwekolamu omulimu nga bannayuganda actually lwe tutandika okubeera independent kyenyinza okubiriza Uganda kati budget tebannaba kugisoma tulina okugenda ku levo y'okuba nti tetusaasaanya kusinga be tuyingiza. Kitalo nnyo okuba nti omuntu wa bulijjo afuna 5,000 n'alya 8,000 naye ng'akikopye ku gavumenti. Gavumenti eyagala obutabalika 5,000,000 naye ng'ate projection zaayo ez'emisolo ejja kuyingiza 3,000,000. Kati lwaki okola bajeti esukka z'onaayingiza? Kye kitubonyaabonya paka wansi nti abantu babeera ku mirimu nga babba kuba ensaasaanya yaabwe nnene okusinga ennyingiza yaabwe. So nga tupasuwinga okuba nga tukulaakulana tulina okuyigiriza abantu okuspendinga within their means naye ng'ekyo tukitandise ng'eggwanga ate tulina okugenda nga tusomesa ku byalo government systems zijje paka ku LOC wano. Noza ku LOC wano nga bekubeerako wa defense ne kubeerako owabakyala kubeereko n'owemisolo bajja mukubira ku kyalo anti owemisolo ono tebajja mukuba olw'ensonga mwe mumwerondera ababulira emigaso gy'emisolo mwe mumwerondera ababulira emigaso gy'emisolo emisolo kyekintu ekisingayo omulungi era buli muntu yeetaaga okukiwa naye nga babadde ogamba kankuzeeyo mabega osanyukeko nga babadde ogamba kukolero lyawuza enziva mu busaanyi nti baatuukayo nga ebyuma byakwatana n'ennabbubi kati abantu abo bateekwa okubonerezebwa omuwi w'omusolo naye asanyuke singa bebi abantu ababba emisolo babonerezebwa ababba ssente z'emisolo singa tweyongera okuwa omuntu abeera musanyufu naye ne bagga nti awo abaddewo obumbi 30 zaabadde zaakulunda busaanyi bakole muwuzi ekyuma kye baateekayo n'abakiteeka otuukayo nga n'ekyuma kikalu tewali na muntu akolerayo tewali abeerayo ettaka eriguliddwa nga ligenda kuyambako okukolako pulojekiti eyo mu kifo ky'oddigula nga lya gavumenti omuntu n'aligula nga liri mu mannya ge nga ttaka lirye. Lwaki ekyo kizze nga bw'ogambye obulumi tebuva mu kujiwa nze ndi mulokole bwe nsoma Romans 13 engambo okugondera amateeka g'ensi engambo alina okuwa omusolo taxes give taxes. Customs, customs. Respect, respect. Ndi nze sobola vuma mukulembeze wa gwanga kubanga Bible tenganya. Omusolo nino guwa kubanga kiragiro kati nze ngondera Katonda si gwanga. So bwe mba ngondera Katonda nja kuwa emisolo. Era sijja kudduka musolo. Ekibuzo kiri nti bwe nguwa. Kati lwaki nkirese emisolo gyonna tegiba mingi. Obuzibu buli mu kubanga oguwadde ne bitakola. Kati omusolo bw'oguwa eri government gavumenti nefuuka omuntu omu bwe buzibu omuntu omu ne yeeyolera n'atwala. Yes, kati ne bagamba tugenda zimba eddwaliro lye Lubowa n'osanga wakantu nga kalinga mizigo ne bagamba tugenda zimba eddwaliro wano n'osanga nga kiriwo ekiti tugenda zimba essomero tugenda kola oluguudo enguudo zonna zonna zino eziri ennene ezitali mu bitongole nti KCCA move authorities eza UNRAID singa zikoleddwa so zino bwe zidda mu bintu mu bifo ebirimu politics lwaki tezikolebwa? So ojja kwesanga nga omusolo ekiyombya abantu si nti kuwa musolo just kyekikolebwa mu ssente zetuwadde the value ejira kumugukuwa mu kuwa omusolo nti nfuna kubanga waliwo wootukano gamba waawo nja kuwa omusolo ng'olina ky'olabye lulinga oluguudo luno olw'oku clock tower lwe baakola noga bannanga oluguudo n'otambula ku kantu noga waawo nja kuwa omusolo
kino chikolewe ugenze guru kakeeka ugenze ngenze wano chine yakola chi na yato gendo sanga no genda abantu awalala no sanga mgami infrastructure ebimunga bonola ba nti ezuri renovating a number zimba pentagon zimba number impende bagamba ateteli kumutindo gwachi gwa guteka gwansi yonna ngobumbi no bumbi bwagenze no gamba kati zaba dewawo so siku wa musolo ne still nebo kuba kuwa musolo abantu abawe misolo mwino ba wa gap bakulakulane bapenge mo taxes nti waluwe bintu byogamba nti cheibaita basic need shouldn't be taxed like shelter it's a basic need omuntu yena mugwanga egwanga elikulakulana abana abantu bayo babane we basula omukati basobola gujja ko musolo so ne tugamba nti emmere mu Uganda mmere chi je tugamba buli munna Uganda je yetaaga eleke kujibwa ko musolo ne muze yazachogera buli jo his excellence we kaguta museveni those are policies ebyo bulimi anche njagalo kulaga byabwerere nti emmere tayina ku anti kati wenji kuba akawunga ate kirala vaka soli gwenzije munnimiro kasoli si mmere kaunga ye mmere era muze yalwana kukuba anti buli nyumba aha efuna kukasente nti basic, akavude mu Uganda mmere yabana Uganda chechi kaunga ne bijanjalo wherever we kali tebaka taxinga buli muntu asobola okubanga afuna emmere no buli muntu asobola ofuna ekyo kulya nti no muntu asembereyo dala mchalo akalo tebaka mujja ko musolo akaunga tebaka jja ko musolo ne bijanjalo kubanga yemmere esokerwako buli wamu then tugamba tugene mu basic need endala shelter buli muntu yeta agafune waagira tukirize enyumba jyo sulamu sintaxinge enyumba ya business ebere taxed obo kitegere enjawulo nti oyongerako okuzimba obulamu bw'abantu ne bweyongerako level ne buva mu kuba nti tubeerawo paka lwe tunaafa ne tulina okuzimba na fensi yaffe ensi yaffe banagibalira mu nsi ezikulaakulanye babala lifestyle y'abantu tebabala misolo gikunganyizibwa so obulamu bw'abantu bwe tebweyongerako egwanga terikulaakulana ya fe tulina so, answer yes patriotic league of Uganda fetu aba PLU abakuri bajje no muhozi kane rugaba tujja nengeri je tujjamu ebintu ebyo nebinyiza nogandi tuziwa denera baweza bulide tuzwe denera baweza bulide ngatola bagoba avunanye waliwo muntu omu PLU yubwe nebanga etuse mu biro byayo waliwo omulembo oguli mu kuzingibwako katonda yesu tugwebaza kubanga gwe gutuzadde nayo omulembe gwaffe gulina byegula byetaaga okutereeza bali bakoze party yabwe tebeetaaga babulenga naye kati ekigenda okuddawo nga tukulemberwa jeno Moses Kane Rugaba ye chairmani wa PLU Patriotic League of Uganda wejja ekigambo patriotic kati kyeki tutawanya fena asoloza omusolo ateeka okuba patriotic ne gwagujjako naye ateeka okuba patriotic ne yakwata contract naye ateeka okuba patriotic buli kintu kiteeka okubanga kiri fair kati bwe kigera ku machanga patriotic league never ine gamba nze president wayo ani chairman nasalawo na gamba makula jangu nga otandisa okulota obude bugenze katukomewo katuomulemu katono tubusobola okubanga tukomawo tovawo makula tulesa alota era ekiroto kye tukisazaamu mulinnya lya Yesu tova kusolti.